People power, our power, our power, people power. Bannange mwenna abanakyaggwe, abantu b'e Mukono, abantu ba kuviira ddala Nkokonjeru, Kisoga, Buyikwe, yonna mu Bukunja, nyina essanyu okubategeeza nti oluvannyuma lw'okutulemesa n'okutukuba tiyagaasi, finally poliisi ekkiriza obutatutaataganya tukole enkuŋŋaana zaffe mu ddembe era nga bwe tubadde tukola. N'olwensonga eyo, nyina essanyu okubayita olunaku lw'enkya mwenna abantu b'e Mukono, tusinkane awo e Mukono, tuwayeemu, twogeremu. Naye emu ku nsonga ezituleeta kwe kubazaamu amaanyi n'okubajjukiza nti tetwapowa, tukyali ku struggle ey'okununula eggwanga lyaffe. Okuvaayo okwo gwe ng'omuntu kiba kikulu nnyo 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 nnyo, oba otulaze nti oyimiridde naffe. Yambala overall yo oba kakalako akamyufu, obeere wa mpisa, obeere wa ddembe. Mbakubiriza mwena mwena abajja mu nkuŋŋaana zaffe, mubeere ne discipline, mubeere bakkakkamu, babulwe kye batuteekako ekibi. Awo tujja kusobola okugenda maaso nga n'ensi yonna eraba nti tuli baddembe. Mbeesunze okubalaba olunaku lw'enkya. Ate abaana b'e Masaka, ku Friday tubasalako mwenna, tubalinze. Gwe atasobodde kubeera naffe, kale tusobola okuwubirako ku kkubo. Oyinza n'okukwata akamyufuko oba akamyufuko n'okambala mu ngeri yonna yonna eri non-violent, ey'eddembe, naye eraga nti oli ne Bannayuganda abanyigirizibwa era oyagala nkyukakyuka. Twegweko enkya e Mukono. People power, our power, our power, people power.